Yes, can so get up again, Eyabachara, Okoyanjula, Amanyanze Peter Chobe, Zemo, Zemo, Chibina, which take a take home is a new Pulu, Uganda, Tulina Chibina, Echugata, Tulina Mamba, Vitor de Guanga, Twina Club, Zenja Uro, Ezukola Zone, Twina Nevina, Evitono, Twina Association, Zenjono, Ezukumaniam Chibina, Chao, Chitwa Pulu Association of Uganda, Chitula Kukanita Street, Ekamocha. Mumpaka zino abachala bazanye twaisa abachala 12 bokka olwobudde abami 32 abatuuse ku final omuchala ayambadde akajoza aka red ye Zaymax n'abafumu nsengeka z'abazanyi ba pulu mu ggwanga akwata kyakubiri muzanyi akyasinze okulwawo ennyo nga kapiteni wa ttiimu ya Uganda eya pulu leyali kapiteni nga ttiimu ewangula Empaka za Afrika mpaka gwangu mpili huko minamukaga. Asigala nga mzanyi wa timu ya Gwanga ni wakwadu wa kapteni ya Salao pamulekemu ulobuvuna anjizibwa uwa waka gata kemini mku wanga nako gambi mchala masubuzi mwana business. Biyako ze mpulo ebienja ulo yali championi wa Kampala mpaka gwangu mpili huko minamunana nempaka endala nyingi za sembele dokulia ni wako wado lusa, losinga finals wako losinga semifinals menga yomu kubazani ya masingu kubawa amani Uganda belena azani la mutimu ya Upper Volta era ya jie ya wade top scorer wayo ni wangu la lijie mpaka za wachare zuma kubwede echiko kumiba chereza ni mpaka eziti wa pro clubs knockout ezefana njiliza konga wogamba kakungu kapu mpira ya chasi zo kuangule mpaka ezo eni yodi ya ninji yevya fayobe mzanyo kwa pulu opponent we mamuita Rashida Mutesi osomu ito kuchara obamu wala kumanga achari mwani miaka 19 na isa wa ya yero ya singo kuzanya pulu ugwanga ya Uganda kuwa mwesege kazaba zanyi akwa tachifucha nambi mzanyo ya kakuza njile miaka 3-3 na ishi toneche bambi chawa gulu nyo chimufudo mzanyi awangu de tournament za PAU PAU ya Pool Association of Uganda ezisembe yo kuteke kewa emirundi ebiri nga mulimu Kampala Open chimufula champion wa Kampala mulimu neza Grand Open ezaka gwa ebate zimena tukulika mugalo woku vili zari wo mwezo woku sa chukulugudu lelumu mchifechi jiwa potit enadja na mkumbi aliku timu ya Uganda ya Pool era Pulu abadde amuzanyira mu timu eyitibwa Kampala Central naye nga timu ya Ntinda Giants yamuguze era okuva n'olwaleero liigi wegiramu agenda kuwa etimu gyazanyira Pulu ebirala byakozeko mu Pulu mu mpaka za National Open okunoonya mwani champion wa Uganda ni mukyala gwe baakubira ku final naye ate nga obuto bwalimu nnyo kubanga yali mwana muto wenjogerera bwona bwona abaamukuba kati essaawa eno mu nsengeka z'abazanyi yakulembedde ye Rashida Mutesi bali 0-0 mubeemu 0 ani ayinemu Zaymax amukulembedde goolo emu asooka okuweza goolo 5 yabeera champion w'empaka zino mu baami kuliko Caleb Muhirwe erinnya kazeeko obeeryokutiisatiisa
ayitibwa wote kulu yakamuzanyira mu timu B emu wajiita Red Shooters newankubadde mu nnatebe Rodi timu eyemasindi yamugula n'agizanyira okumala emyaka esatu gye yavudde n'akansibwa ttiimu eyitibwa Ntinda Giants gye yayambyeko okuwangula empaka za liigi ey'abasajja be bakirina wota omulundi gwa leero olwaleero lelusosa okutuuka ku fayino y'empaka eziri open open itegeeza nti no buli omu akkirizibwa okuzizannya naye n'atuuka ku fayino abadde tannakola bingi nnyo ayinza okukola ekyafaayo olwaleero kinaaba kya ssanyu nnyo gy'ali singa anaaba akikoledde ewaka ku mutaka opponenti okwazannya naye ye Yuda Ssembuusi erinnya ekkazeeko ye Demba Ba ye musaayi muto wa Uganda mu baana abato nja kumuyita mwana kubanga Demba Sserimbe ayinza okubaabuzaako omwezi obanga kyejjaweza emyaka 18 naye mu baana abato abazannya ttuumu olwaleero mu ggwanga lino yasinga obulungi kino kiriko kubuusabuusa naye mu Nnatebe Road ttiimu gy'azannyiramu bagiyita Upper Volta esangibwa Kasubi awo naye nga ttiimu endala zazazannyiramu kubaddeko Capitonite esangibwa Mukoto ne Pool okuvuganya yamutandikira mu ttiimu gye bayita Strong Fires emyaka esatu egiyise ng'alina emyaka 14 gyokka gyokka naye nga yakawangula empaka za mirundi ebiri kwaliko empaka ze bayita Chinese 8 Ball zaategekebwa Kasubi olw'okuba yali mwana muto yali aweebwa offer naye bw'ateebako emipiira mukaaga ogw'omusanvu nga baguteekamu n'engalo ng'ateeba bulaka yaziwangula ng'akuba bwanika Mansour ku fayino omwaka ogwaddako n'awangula empaka ezaategekebwa ku ttiimu sewe ezaalimu akakadde yakuba ABC muzibu ku fayino olwaleero gwe mulundi ogw'okusatu okutuuka ku fayino naye ng'ebbiri zazaatuukako Yuda aziwangula oba kale buma y'anaamuyimiriza nze naawe mukama wange abazannyi abavuganya bwemuse bijje genda maaso abaami bazannya asooka ku mukaaga abakyala asooka ku ttaano weebale nnyo weebale ddala nze Peter Chum kuba Muchimo plus mus plus silabati wabate papa chechu kali bubwate bawa kali funga plus kana plus ndio kona kwa lumera bodi ya matengenezo chechu ono bemba ba ono kali oko by the way okay Thank you.
Thank you.
¡Ay, ay, ay! ¡Ay, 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 ay! ¡Ay
I'm gonna come and you wanna
Mechanya, we're just
game a group, or a team of children. Thank you.
Rashida Motesi is the champion, ladies champion, Kajansi Open. Bini, Abini, Rashida Motesi, champion, Yawangu de Bachala. Bidi Ganas. I don't want to be a champion.
Why don't you?